Yaman, yaman. Tuli ku Rock Giant. Mbanyumiriza ku D Records kubajukira nti Surkidi bamala okujja. Naye yaina okubera nga kyusa studio kubajukira lya kubima ma Brenda mu studio ndala kati D Records nejja. Ba alani abo nga ba mutawana nyo okitegera engeri gye bali bakola mu music kati nga atejukira Surkidi mukwano gwa Rock Giant. Bakwatagana mu shows bintu bingi ate Surkidi yalinga boss wa Rocky kubajukira nti Surkidi gwebawa contract eyazi shows atenga eyali nanyini contract ate eyawa Surkidi yalinga Baram okitegeere naku zino minister waffe Mr. Baram mumumanyi bulungi nyo ate ye yalinga boss wa Surkidi atenga Surkidi naye alina okurecruitinga amagye Scott gyatambula naye okugenda okuba so kati awo tulabye ye yali alina mama Brenda katulabye ayimbyawo ennyimba nyingi nnyo agasegase kayimbye ne Bebe Cool kiba kibi ayimbye ne ba Juliana Kanyomozi kati Surkidi ng'anywedde nga musajja wa ddala kati kyenjagala omanye producer Alan ono omuganda wa Steve Jean naye akutteyo akola music mu D Records okitegeera nga D Records studio y'amaanyi nnyo okitegeera so nga True Vine kasiwukira Bava Studio Leon Island Dream Studio ate yali ekyali mu kuba Dream Studio etandika 2005 okitegeera so kati awo Rock Giant n'agenda wa Alan era n'amukolera n'abeera nga agasseeko kuba Rock Giant alina ennyimba nyingi kyenjagala omanye alina ennyimba nyingi zisobola ku mentioninga zonna okitegeera kuba alina ezo zibusungu ayi yatandika n'ezo zirafiki mulembe gwa balasi Rock Giant alina music mungi ate ne gye tweyongera ogenda kulaba kuba music yayongerako alina music ne alina ennyimba ne Moses Radio omugenzi okitegeera amagye so kati awo Alan n'amukolera nenjukira n'ezipama wadi buli mwaka zibaayo tugenda okuyingira mu 2004 Rock Giant nga abantu bonna abali mu system bamumanyi kubajukira abeeranga mu Silk 2005 Rock Giant akuba okitegeera ajja agattako mu industry 2005 kati mu 2006 Rock Giant naye n'afuna omukisa okitegeera okubeera nga abeera nominated mu Palm Award kubale kyali kyangu muganda nga bamanyi ebintu politics ali mu music mungi n'okussa obusa mu category ba ku banomini n'oba olina music omulungi olumu kiyinza okubeerera kizibu okitegeera kuba okusinga balinga batunulira nnyo ba clear cut okitegeera nga kuba ye group eyali mu Uganda emanyikiddwa ennyo okitegeera atejukire eyimba luzungu Rock Giant musajja watu ali loko akuba lulimi lwaffe lwawano okitegeera amagye kati mu 2006 Rafiki jukira alirikodinga mu 2002 music ajja atambula ate music sebo tafa kati laba mu 2006 bamuteeka mu kategori ya hip hop okitegeera naye nga Palm Award tutandika mu 2006 okitegeera naye nga jukira nga bw'omanyi nti ebiseera biba bitambula bayinza okutandika okulanga Palm Award mu tugeze mu mwaka guno nga mwezi gwa Desemba naye nga ate bagenda gaba award mu mwaka ogujja mu January tugeze nga pattern egenda okubeerayo so record ziraga nti bamunomyetinga mu 2006 naye ate mu 2007 Rock Giant lwawangula award bamuwa award Palm Award yagifuna mu 2007 okitegeera muganda wange so kiba kiraga nti omukolo gwaliyo batandika okulanga Palm Award mu 2006 naye ate ng'omukolo gwali gulina okubeerayo tugeze baalanga nga mu December ng'omukolo gwa January mwaka guba guddako so n'awangula award ye eyasooka ya hip hop n'alyoka alyo oluzimbo lwonna Rock Giant naye ng'olujukira mu kategori ezo mwabeerangamu abantu nga bala bakiriya kati ba Lil Koji Bazek Forte, Crazy Native, nga beba kugamba ze groups ezaliwo zali zine nyimba mu time eyo wakati wa 2005 2006 ni atenga jukira aba bana bonna badda nga bwalabye history waffe gye yavudde nga twogera tugenda okutandika ku mboozi eno nekyo njagala okuwa big up ba producer bange na Dala Shaba Yokaedi webale nnyo byonna byokolera Mattaiga n'okutambuza ekintu yama nebazeko producer wa Infinite Studio Aizode Man, Charlie Plo, Skine, Titan, and Baguma. Mad Tiger, mtoto wa Afrika. Bako Gwobusa.